ku YouTube na wali mona woli ngolaba oli ofisi ku mirimu jo mwana batuwagira ne Mzee Tamale abatugoya ku fezo nazonna mbeba z'abannange sanyo mukwano gemutulaga those are open indicators jango ko nti kubanga naffe niba kubanga mbajjukiza nti bane tuwekuume obadde bukyaliwo obadde bukyatambula twekuume twambale mask sanitizing era obinera crowds na biki kubanga akawuka kakyatambula naye gwagala okubanga anti onyirira nga bwenyira omutemuteemaganeko kirevu kibe kirungi makindi awo sati njobe jakube kukola masuuti Mzee Tamale amasuuti ayagala amasuuti ayagala obusajja butemagana mu family akola kodro Mzee Tamale oba yagala nga tenyirira okubira kasimu n'abanga oba yagala kunyiriza lususu mu blendani bitewawe tuli basajja ba myaka nkaaga naye sebo tulembetewo bayenze nabagamba mukyaliko nabagamba nti gwe omwavu omugagga babba essimu bakwataani bakwata mwavu we bagambira nze okujjako ng'enfugiddemu naye gwe agenda naye anyabye essimu alakirabika kino ekijibye bagenda nze mbagamba kugenda waliwo story gye nabadde ngoberera ekintu kino ekyokuba nti bakyogera ku barebo nga tugenda okubavaako waliwo enkola sakito gyeraisa okuba nti ekolamu n'abantu sekinnoomu oba ab'ebyokwenda sekinnoomu organisation namba gisegenda kwogera gisegenda kwatukiriza yalaise okubanga eragira abaana abawala abasiraamu kuba bajjako veero zaabwe kuba bakebera nti ensonga za bomu mu Uganda wanene naye ensonga eyo tekigenze personal kati. No, it is done everywhere, even in advanced countries. The French did it, the others did it. These are the consequences, but you must get a testing machine. Technology. It is Muslims. Let me tell you, abasista ne bannanize nabo bayinza obbafuuza. Kakati kankubuulire. Kardinali Wamala yali gundi. Ye yagiyita pen. It was a bomb of a different type. Kakati pen zonna baziwere. Naye omuganda ganti kasobeza ng'omubbi w'omu nnyumba bakuleeta ebintu ebyo byonna n'amakooti bagafuuza ate mwana kakati golowooza okyasobola okukwata ekisawe kino kibbaaga n'okiteeka ku mugongo gwo n'otambula mu kibuga si kyangu yena ddala ng'ekirimu kwekiri ebyo gundi byereeta nti ebungereza baggala tubes omuntu atagenda nga ko London tamanyi tubes ezo but they are blocked for some time. Friday wedde zawera emyaka 5 ng'omusinga w'enzululu ali mu nkomyo myaka 5 kati wedde ebyo byonna akyali mu nkomyo era monitor yebireeta era monitor kubulidde biriera mu monitor omusinga akyali mu nkomyo kituufu gyali emyaka 5 andi nkubuulira tebalina bwakabaka bwabwe kati bengeri gye baali ate ono gundi muganda w'omusinga bamukozesa n'agwa n'adduka n'ekasese n'agenda yesimba ate bundi bujjo ne bamubattulirayo naye n'agwirayo why kubanga kakati bwe kye baakola ekibi nti oyo gundi tebaali mukkiriza ate kubeera minisita nga muganda we bamukutte to give a room for who to negotiate kakati yayingira mu gavumenti abantu ne bamukyawa kakati ate muganda we n'atavaayo kyova be kasese yaddukayo kati is a popper is cursing them omuyinza mbamanya abo bagundi oyo gundi yani ono yali minister nadduka eno n'alaga eno strategic management. Strategic management you don't need okunteeka mu gavumenti no kakati omusajja yali badde key player beeki bakola obubi te president bwabawa ssente bazirya tebamenye investment naye kakati ng'oyo ye yali badde akuuma ne amobilizing abantu nalabako Queen Mara nga agenzeeyo. When you bring this one in prison you put his younger brother in the government, then who will talk to the others? You have blocked. Obogaddewo. Kakati ono yali sigadde nga ali mu private life. Ne bamuyitamu okuzzaawo embiri okumobilizinga abantu. He opted for government job because he was in parliament. When should balagira come to parliament? Nebo kibanga Mzee Tamale, bukibanga government yenyini. Bukibanga government ya President Kaguta Museveni. Yazzaawo obwakabaka. Niso yazizaawo. N'okubanga ye mwenyini era government Mzee Tamale government yemu era yesonyiwa. Ko basula n'abangi basonyi. Lwaki omusinga tasonyiwa? And let me tell you, it depends. Go negotiating. But the most important issue is that you are suffering
like the Kurds abo babonyabonya Turkey nti we have a problem. All of the kings of other nationalities bali mu Uganda nti abe Kenya molimoli ali wano molimoli we Kenya atwalayo eriyo Teso district bano abagunde abaluya bebagisu kabaka wabwe ali wano kakati abakonzo ndowooza bawera miliyoni 5 basatu bakumi. There are many, I don't know the statistics. Their king is here. Mu Uganda. Kakati, did we understand this? Kingdoms is in what about Mumatuli Abakabaka Buganda? Mumatuli and we powerful. But Buganda does not extend to other countries. No. These ones Abaluya, Abalu, Bebamu. Lairo Odinga beba mao group yemu. Okay. Did we consider this cross-border tribes to host their king? The Omombere era yakulia bayaba. Okay. Abuzibo buva. He must look at the interests of two states. He can have even the appetite of creating his own state. Era kiwanuzibwa ebimu ku ebyamulumbisa era kutula ku ggwanga ku state tubakolera research tubabuulire nti political issues ezimu ze mulwana nazo you have not had time to explain how can you control a leader nga kabaka ali wano naye ayina abagobereza miliyoni 5 bali Congo nenga kabaka bwali wano two states. How does this relate to the two states? So abena conflicting reality majority elirudawo eri kati alina okulwanira abeeri n'abeeno. Is it possible? Kakati nkugamba ti situation nze mbagamba ti ey'obusika gye baleetedde ekizibu era ne mu bino mweri obusika bwa president ate ejjiramu anti nkubuulira nze nawandika kano akatabo nti how casual politics ruins countries nakawandikadde Akazu politics. Sunday 5 March 2020. Kakati akazu ensi bwetuuka ku kazu wabeerawo group eyagala okuvaamu omusika. Normally that group does it out of fear. It reaches a time when it cannot trust their ways with another group. Ata bwemuma temulidde bulungi ne bannammwe ne mubawa. It comes a time ne mufuuka selfish ne wadi looking. Nga ayina okuuma obugagga bwammwe ayina kuva mu ki? Ayina kuva mu mmwe. Okay. Si mu tribe. Mu Uganda temuli mu tribalism. Mu Uganda temuli mu nepotism. Do you believe badokita abo abatyanga abantu mu malwaliro we are selective? Hey, don't we have gundi fe batujira mu taxi bakubegutoda omusajja yali atusinza taxi nyingi bamuyitanga Mugisha nga ino mukodomi wakayihula ize bazirekamu nazo bazikuba. Yes, mu Uganda temuli mu tribalism tebakulimba. Anybody who uses tribalism, nepotism, I can agree because of poison scare and your nature ya free. Abaana baffe tebalina mirimu. Okay. Nabbanja ajja n'ababe babe. Kakati ate bwe kinatuuka ku bwa president muwakana mukizimbye mwekka. Kubanga ekizira tekikolebwa. When we Kalamajongo go naked is not ekizira. No. If we are using our children, yes, don't you say that it will stop somewhere. Tujja kitwala yonna. Tujja kitwalayo. Kizimbye kuva wansi. Gwerakyoloza red paper yakuba story. Omwana wa mirundi bamuwadde omulimu. It has a message. It has a message. This man should not make a noise even if he is a beneficiary. Did he consult him? Yes, he's a young man, he's an old man. Yes, the politics were mulimu. Especially when a leader becomes old. You are lucky. President Achajina Emiaka. It should be recalled that Jomo Kenyatta became Prime Minister of Kenya at an advanced age of 75. This means that he was an old man. Therefore, jostling for power on who would succeed him started immediately after independence in 1963. Furthermore, Kenyatta had to work with younger people
who had attained education from abroad. What helped him was that he had also been educated in Europe and he had widely traveled. When he became senile, Parliament passed a law that criminalized any speculation about his age or life. It became treasonable to mention any of the above, Kenyatta's life and Kenyatta's age. Kenyatta also took every opportunity to defend his advanced age. For example, he used to tell those who were talking about his age to ask Mama Ngina whether he was weak. He also dismissed the common praise that expresses support to him in more like Tuli Mabegau, meaning that he was behind you, people are behind you. He asked, what are you doing behind my back? Are you homosexuals? He used to ask. Kenya also suffered the Akazu virus, the way it happened in Rwanda and in Uganda. The Kikuyu Mafia who wanted to succeed Kenyatta fought to prominent people from other tribes. Katana Angala from Mombasa is one of a good example. More similar to what happened in Rwanda, the Kikuyu reached a stage when they fought themselves after eliminating all other potential rivals in the succession battle. The first vice president of Kenya was Ramogi Odinga, a fierce and vibrant politician and a Luo by ethnicity. At one time, the British wanted to make him president when Kenyatta was in detention. Kenyatta belonged to the Kikuyu, who waged a war against the British. This is because kakati okitegedde nti abakikuyu baatuka ekiseera ne bakyabaki nabo ne balwana bennyini olwokafuuse kazu. The battle is now between Kikuyus. And yeah? The battle reached a time in Rwanda when the battle was between the Hutus. When the Tutsis took advantage. The Hutus from southern Rwanda, the Hutus from northern Rwanda. Yeah. A time comes. Kakati bakola batya. Mwajjamu omusajja nga bamuyita Mbuyi Koinange nga alina okusekera Kenyatta at all costs. Natta banne. Yes, yali ku Kenyatta bwati nga yamubuzaabuza. Ate nga intelligence esobola kumwogera. Until he killed J.J. Kariuki. Nkugamba. Since Kenyatta became prime minister at an advanced age of 75, John Chimazi, one of those, Mboya, despite his humble education background, Mboya was a graduate of trade unions. He was used by the Luo to fight Jaramogi Odinga. However, when Odinga lost the vice presidency, Mboya was assassinated. Lolo ye yali eweddeko. Tumukunde yakuba Kayihura naye bamuba. Lolo ye neggwako. Naye lolo ye yaggwako. N'akomaawo. Atta munne gwe batta. Akuba munne gwe bakuba. Akuba munne gwe bakuba. Kuba babeerayo Mbuyi Koinange yeekwese. Ali eri wansi totalabikako. Ye Mbuyi Koinange aba yeekwese. Totalabikako. Mbabazi n'akuba banne naye ne bamubattula. Babu Kenya naye ne bamubattula. Wabeerayo Mbuyi Koinange yeekwese ababattula. Nti, however, when Odinga lost the vice president, Mboya was assassinated and nobody was arrested or charged with the murder. Mboya is credited with starting the Tom Mboya Foundation, which was allocated 300 slots to US annually. One of those who benefited from Tom Mboya Foundation is the father to former US President Barack Obama. Surprisingly, the foundation takes 300 Kenyans to US up to today. Others like Katana Angala, Gama Pinto, and J.J. Kariuki were killed. Apparently, a probe set up to investigate the murders pointed to Kenyatta's door. Unknown to Kenyatta, Kariuki had a wristwatch that had the capacity to record the sound. The recordings gave way to Kenyatta, exposed Kenyatta. Odinga was replaced by Mulumbi, whose stint was short-lived, was succeeded by Moi, who later became president due to divisions within the Kikuyu family. However, after eliminating would-be Kenyatta's successors, the Kikuyu remained alone, more like the Hutu in Rwanda. The mafia gang split into groups. Those who hailed from Kiambu, the birthplace of Kenyatta, and those from Nyeri. The Kiambu group conducted themselves like the Hutus, who hailed from Habyarimana's home. It is these divisions that helped Moi to take power. A Kikuyu lobby group had lobbied to block Moi's presidency.
but the constitutional amendment was also blocked by a powerful Attorney General who also happened to be a Kikuyu, Njonjo. And a Lufu gentleman needed no time. Moi was seen as a transitional president, and he thought it would be easy to grab power from him, who had no strong power base. The likes of Mwai Kibaki, who later became President Moi, akati nkugamba nti omusajja gwe bayita Koinange ayinza okuba n'amufaanana wano yatta banne bonna n'abamalawo yatega bomu mu baasi n'atta abantu n'akola batya nga Kenyatta bamulimba nti basifutaazi era waliwo abayeekalanga bano bagamba nti ba ADF basifutaazi baaliwo nti abo basifutaazi abo baagala kwekutula ku Somalia abo you see also they are there but investigate them kali nkugamba Koinange yatta banne naye nga Koinange talabika bonna n'abakuba n'abatta n'abamalawo naye omuka Kenyatta nakugamba Koinange stayed at when Kenyatta fell sick. Koinange stayed at Kenyatta's hospital bed in Mombasa, hoping to grab power after Kenyatta's demise. However, a day Kenyatta died, Koinange had gone home to change clothes. By the time news of Kenyatta's death hit the nation, we had taken over as a successor with the backing of the Kenyan Army commander. Although we appointed Uhuru Kenyatta as his successor, the Kikuyus suffered much under Moi's 24-year rule. Kakati bino buli ensi efaanagana n'igine bwayo nti omukulembeze bwakula kati buno obuvubuka bubadde bwekozeemu gurupu yaabwo butiisabuka mpaka lwembu bye nembwerawo nembutembesa ennyonyi ekyo kiwedde kati olwo lutalo luwedde whether you pay me or not I've defeated you on two fronts. One, the business is no more. Nobody will reorganize this business again in our hospitals. Why? The doctors are fled. Our doctors are in Cuba. There is a doctor in Brazil. Others fled. The only courageous ones are two, Wawuya and Weyomba, who are moving on Wednesday with the chairman, because the chairman's voice is everywhere. Others are hiding. The chairman and the minister are in bad trouble, big trouble. Why? Their voices are everywhere. And this man, Amulani, who was arrested, can testify against them. Everybody has known, including the president, that there was somebody who who was harboring president's ambitions. By the time they fought to me, it was a fellowship. The fellowship disintegrated. It became a project. At one time, the president called them and advised them, why don't you turn your fellowship into a think tank? They couldn't, because that was different. They could not start a think tank. This was deliberately done to propel somebody to power to succeed themselves. So, until also they disagreed now. This one is isolated now. They say he's uncontrollable. He's arrogant like Mirundi. Chobalaba ndi bombanga mugenda okufumbisa abaana bammwe tokkirizanga muwala kugamba nti bamutwale banaakola embaga ate bwamusanga nga tasoboka kakati bano banne fellowship bagikutulamu nefuuka project naye nze mbayambye nyamu happy Uganda is supporting me. However much these people try to suffocate me, because I know they are looking for recorded tapes which will haunt them the rest of their lives. They will be haunted like the Nazis. Kubati bisobola kuvaayo bagenda mugundi mu YouTube ne baliyako millions of $2 court order negana ne baleketa akawala kagalewo program zange nezibalima babakuba ne babatta ne bangala tukusuffocate mikibalimi am alive akati eyo batte ewedde we have lost, I have also lost. Namu muluzinze atabayinza obidda mukati kakati nona ina president's ambition is even the president aware, I know, has been reprimanded on a number of occasions to stop the president's ambition. Ekyo kiwedde nange mbakubye nange ne munkuba ekyo ndimazeewo dulo bali kuteesa dulo nga tuva ku nsonga y'obusinga bwa Luzululu. Ensonga enakuba nti ekwatibwa, gavumenti enakuba nti ekwata etya ensonga nga gavumenti nno waliwo akazanya okuba nti omuntu abantu batalaba crossinga. You don't know the history of Luzululu. When I look at Mumbere shares a lot of
similarities or traits like His Excellency President Kagame. Yes. Why? Unlike other kingdoms that attribute their revival to Museveni, the Rwenzururu kingdom does not have, Mumbere does not have this. Because the Rwenzururu fought for many years. They fought to break away from Tolo. Olukulwato lwa Tolo bagambanga nti abakonjo bawunya ebyennyanja. So they fought to get away from Tolo. I think Amin created a district for them. For them, okay. The Bakonzo, previous Rwenzururu movement ebaddewo, Namini bagiremu. They have a day where they celebrate their independence from Tolo. They work as Jews. Every Mutolo, every Mukonjo pays him money. Bafinancing olutalo lwabwe. Okay. Kakati gundi najja obote kye yakola natta gundi oyo muvuka gundi bali bamuyita embwaka waffe wa DP. Muhindo bamuyitangane. Bamuta on the eve, a DP candidate was killed on the eve of the elections. Okay. So the following day, people woke up to find that the DP man was likely to win had died. Nebalonda Chiyonga. They were going to Baita Bakuzan. Elected Balunda Wubote. Balunda Chiyonga. The other man, I say, forced Chiyonga to free. Even with Bazira. Bazira. Bobote namu Minister of Information, Minister of State for Information, n'abawa district, n'abawa oba n'oyo Mumbere namuwa bus. Baniko sitting awuli kidirwa. Bobote nalowooza nti abakoze eki. Abamaliriza. Wapi? Okay. You see, when for us mu Baganda, when your woman goes after a disagreement, we call it okunova. You must understand the reason why. Bw'aba tagenda kudda ajja kutambuza. Gomesi gy'oleeta asiimako omudalizo ogumanyi. Yes. Nga teriiko ngatto. Ate awo we wankubira nti onkutte n'omusajja naswala nnyo. Tupangise wala. Nga landiroodi ababanja emyezi 6. Obusobozi bw'obulina. Kaakati bw'omunoonya nga bakuba nti yagenze basengawo egindi kozi ali mu ddiisa akulaba. Kati yafuna yedda omusajja bakubireyo obukubizi n'ovaayo. There are people bw'otuli abakonjo n'abaganda they are like the same mu demand. When they ask for a feet, you give them a foot, they demand a meter. When you give them a meter, they demand a mile. When you give them a mile, it comes a time where you are entangled. Okay. Nibalinda omulala. They give you an endless demand. Ensonga ya Rwenzururu eno tetandise kati abaddewo. Nonga yenkole yaabwe. Mumbere bamwana ogenda okusoma ebweru ebyamagye n'agenda. Yes. It could be they are not looking for kingdom. Okay. Yes. Okay. Ensonga eno kyoliko eyinza okuba yali bufuzi. Gwe tulaba n'Abaganda kiki kyatabakoledde. Kakati bwe baayogera Kabaka n'agenda e Germany yakomyewo bukedde neekuba Kabaka yasanyudde abantu mu misinde kati Museveni kakati yabawa ssente ogenda omujjanjaba bamwebazizza bamwebazizza maye gaakuba ate bisi birala akuba bisi birala kakati balina dimandi ze bamwagalamu ne Bobote nabo bwe baali Bobote baabawa until the Bobote got fed waliwo omwana akaaba ne bamuwa ebbeere ne bamunaasa ne bamuwa ekitako faalu ng'alemedde kukuka ekitako ekisembayo faalu nti omuntu what do you need tukukoledde ki kiyatukoledde nze in my case you cannot be intransigent nabafunye omuntu nebaga nti mu tradition yange muntu mbikirizamu muli balokole naye nagende waffe nembakulimira tusobola kutuula mu meeting emu kwebyo byonna bimwankola talk to this gundi mwogere n'ono want to sit with him kubanga mbu batwale gundi tapes ebyoma bya yes he must surrender the machines what are we buying we know we can even isolate him by buying those who work with him kubanga si yabikola is only fed by Museveni bakati bibalemeddewo
naye nze togaa nti nabeera intransigent. I gave alternative. Okay. Why do you want to see me? What if you had succeeded in switching off my programs? What if you had succeeded by killing me when you hired the service? What if you had succeeded by targeting my wife? I would be looking after Gundi, yali for the painful days. What if my son was killed in Mbatalinga? You are dealing with a human being. Kakati nkugamba ekintu kyonna bwekityo bwe kibeera nti the people of Kasese, it is up to the people of Kasese to sit down and understand what is possible, what can be realized. Nti kakati ngoyo mukazi oyo Besigye yamugoba. Winnie Kiza was sensible. Kuba yali avudde kwero si wano najja ku Gundi mu district council n'akola ki acquired ki popularity. Besigye n'amugoba. Okimanyi gwe nti abantu be Kasese Semwogere yagende Kasese okubayo laale bamulemesa obw'okusula mu 96. Yes, lwaki bamulemesa obw'okusula nabagamba nti according to my evidence I have kubanga ddamu lyatannakomawo okumbuulira oba buli fake oba tebuli fake. Nembagamba nti bw'osoma ekitabo kyange The Rise of Terrorism in Uganda nabagambye eki ti lwe baakuba essomero ly'e Kasese mugende mukebere mu history oba tewaaliyo meeting y'aba division commanders nga Gundi amaze okuvaayo onani Lieutenant General Angina enkya ne bakuba Kasese. He was put on katebe. Why Angina bwe yava Tanzania okusoma be batandika LP eteso nga balina ekirama nga bama musajja w'amaanyi ate is married to Kirama's sister. Bano nabo bantu LP abakuba nnyo eteso kakati ye Museveni musonyi otherwise Gundi kazini yali akiraba bulala. That's why this man has been facing trouble. Bamumanyi omulala yabatte nnyo yabakuba ennyo bamuyita Meja Kiyengo ye yasirika teyadda mu magye ali waabwe Gomba yeebase. He refused to surrender to the rebels in Luwero. Eyatta Katabalwa yali kapiteni Namiti Obote gwe yeeyambisa twambuusi nga bavudde mu nsiko bazze muwanga agenze Germany ate siza ne bakirunda kifa ejjinja abalaze nti mujje mu Uganda tuteseze mu Uganda mu in charge. Kozi Namiti n'Obote bali close. Kapiteni Namiti yali adumbira Simba. Era in Simba NRA suffered huge casualties as it entered in Mbalala barracks. Kakati oyo ye bamukwata ne bamuvunaana. Namiti bamukwata n'amuvunaana. Forgiveness kwe kita yakuzannya si nyangu. Kakati nga bano benwanyera baba abaana nugandi nzira mu government nabo you die. Toddayo genda okola ebibyo. So we must have the people of Kasese like the people of Buganda must understand what is realistic now. Kisobola kubanga tufuna tufuna ne baba kuba balala nti Mumbere yali badde yakiriza olubiri balukole but I'm telling you Mumbere is like His Excellency President Kagame in my opinion. I may be having a wrong opinion. Who liberated the other? Nti mumwalowooza nti Abanyarwanda mumwe Abanyarwanda basooka kununula mmwe bwekiri. So it is a question who liberated the other. This is the problem between Uganda and Rwanda. Yes. Who liberated the other? This is the problem between Eritrea, Afeki, and the Eritrea Zenau. Zenau. Kati ono bakolaga n'amagye gazze. Kubanga yasooka kujjawo gundi border restriction naki. But even like in Rwanda and Uganda, the Ethiopians, the Zenawis, fought with the Afekis. Bonna baali bayeekera nga bano baagala kwekutulako ne babagamba bwe tulwanira wamu nga mwe tubakkiriza Eritrea nga yeekutulako. Eritrea was annexed by Ethiopia kubanga Ethiopia ya benefitinga mu colonialism. What happened when they became states? Who liberated the other? Boda bagigadde beeyambisanga currency emu. Who liberated the other? Look what the Jews and the American government. Yes, the Jews and the American government. Although the American government gives the Israelis much money,
and these leaders can disagree on principle with American leaders. Nti ono Clinton bwe yayagala okubanyigiriza bateese n'abapalanisi bamukola ki bamutega omukazi nasafaringa ne njatumaze n'ensonga nakadde katugwa njatumaze n'ensonga okuba nti President Museveni yataddeko Tanzania ku bugenyi yali n'omukulu president waayo Samia Hassan Suluhu era nga boogera ku nsonga z'okubaza pipeline n'okuba nti amafuta abiki bagenda ku project nazikolebwa era mu bigambo binyini yavudde n'alaga nti no project egenda kubeyamba nnyo Tanzania kubanga obunene obusinga bugenda kuba omulimu munene gwe kukolebwa mu Tanzania era n'agamba takiinaako obuzibu kubanga eri ayinayo baganda be bangi Fred Gwale bukyali gutyo n'abanga yaguddewo essomero eri manyage Museveni National Primary School lya buwumbi 5 beddu kuliko dining library biki byonna ku ebiri kuli kwika kizi 11 naye bwe tutuddawo ne waffe Uganda manifesto ya president w'eggwanga yatugamba securing future kisobola kuba nti yatuzimbira buli parish essomero ddambi lya gavumenti tetunagalabako azimbi masomero ke Tanzania waliwo ge yazimba e Rwanda manene gakwoleka gadafasi zonna ez'enjawulo budda wale waffe e Uganda PPE yaffe obula amasomero gaffe agamba yagenda kubanga gulwana okugulwawo ekyo kankubuulire that's what I was explaining nti nabagamba nti muliko okutwala abantu erwakitula bavayo banyiize ne mbaga nti oba tekyamukubya obwakabaka 1 muteesa kujja kumugirangawo mikeeka abaganda ekyokubiri obote yatunulya Buganda nga bwetakubwe tujja kufuna Uganda Uganda 2 the highly developed one and the low developed one nakuba Abaganda n'abonenera ebyabwe n'abakotalaki abantu abali mu buyinza bwe bagenda eri balaba bajana anga nti batubye nnyo bwe instead of inspiring them they end up n'omutima mubi nga banakuwadde. That's what I told these people kwanza mwerisiketeeka bwogana nkyogera mu good faith kati nkubuuza nti President Museveni alina faamu erwakitula alina faamu egomba yakola ne faamu ye bamulaga n'akacupa bagenda ogirambula nnaku ezongezise abakozi abava eno erwakitula lwaki tebagenda bakolako eri. The reason is either supervision, either the workers there, either abali eri bali committed. Kakati this explains why the Tanzanian people used the Museveni's money. Museveni did not buy bricks, he did not buy iron sheets, but the Tanzanians being non-corrupt, this is what they have. You guys like the Rwakitula farm exposes people in Gomba. Exposes people in who are manning the Kapeka farm. Is that why President education the Tanzanians did Museveni send there a company to construct? No. Museveni I think he provided the funds. Yes. It tells you how Tanzanians conduct themselves. Yes. Ntimwe mukompearinge lwakuba tebamanyi kuwanukula. Let us see. Teri project Museveni yataddemu billion zisuka 10 nga tewali. Nyingi nnyo. Yakwata Sembegu ya namuwa siko ya marozeta kabiri. Namuwa billion 6 alunde embuzi enjeru ziriwa. Walugo erindi essomero lyerimu eryawa. Eri Tanzania. Walugo esimbi kuba mu COVID bagenda Teso mu Soroti Simanyi Hospital ne basanga ebyuma ebyomulembe ennyo nga babiggalira. Give them to the Tanzanians. This is a problem. Is a problem. Tanzania, in fact, we would have Tanzanians who constructed that school cheaply to come and take over construction of our schools. Company yakoze mujiwe. Yakoze Tanzania. Yes. Kubanga chemba gambira. The role of ADF in our domestic affairs, apart from having their base in Congo. Nakugamba ku Sunday, the man who interrogated Segirinya in Masaka was recently sacked as Segirinya's case progressed. What does it mean? Musango mufu. Mufu. Why? Koti wa Segundi ajamubuza. What happens to people who do good things? They are promoted. Yes. Were you promoted? No. They found that you were liar. Niyenga umusajja yamugobye
bamujje Rukungiri omupoliisi ezogoba ono. Does ADF land can ADF influence police transfers? No. Of all people abali e Masaka abawunye ekivundu ababbi ono yemubbi ennyo eyayagadde okuyamba omukazi gwe babyeko essimu ye bagimuddize. It tells you the people of Bijambia who are fighting tooth and nail to get Segerinya out. Omusajja bwabukedde obukafiri bubadde basegerinya mulwadde. Segerinya aliko kikuba mukono. Segerinya akola kakati wakuba alidde ku mmere kati banga busirika buli lwembuba lwensoma ekyobusiru nembuba kati nabufuula textbook wankuba mawulire mbundi mulalu gagano nabufuula textbook. How can a newspaper become a textbook? This is a textbook. A newspaper cannot become a textbook. This is a newspaper that has become a textbook and it is not bilingual. Bilingual kati mulimu n'Olungereza. Kati ate lugenda kugwira ddala. Kuba badde ku sensationalism leko yalemeddemu. Kati oyinza ate kubala okwo ng'ate abaana bagenda ddosoma. Tubakubireko mu ngalo abaabukedde. Kunkuba baba hiring emyezi and I want my money Kulubya and Mr. Kabusenga. I was looking for you. Kumala soni ya kabaka yokuza amaka nkulabeko nadde nkwagala nkulabeko ndabe bwenkuwere ebbaluwa embutongole ekubanja milioni zange 10 ze mwamfuula omulambo ne munkuba. So kagalire nkubulire tudo kushuya yesomeri anti nkubulidde tekati mu Yesu ya Segerinya kitegedde nakugamba nti omusango gw'okkuba ekkanisa bagenda kuguddamu. But the demolition was done under court order and the court by relief is Kirunda court by relief basazewo bamusibe mamutateko omusango gwa mada. Why? Tajja kujja mu court preemptive arrest. Ono mwana kirabo balu bagashumba gwe babaddemu namubasuuziza omusaya mwana yasoma emyaka 5 e Makerere nagenda nakola gundi siganti evidence impya kakati tuwaga nikitewe musiru. Do you believe a lawyer can accept to give you money? Because giving you money means that we are guilty. Mwana ngali guilty. Nekaka yabigana. Where have you learned this practice of selling your dead people? Nzi gundi umugenzi kaki yampite we ngabule nakuntono nangamba dole mitwalo gine 5 ogiraba wali waji kuwereza nti yakuba omwana uba mujjanjabe nagamba kakizi sigaze kamalo gende waffe je nagenda ndabo banzikirizibwa okukwata sente ezo kaki yagenda okudde nkoma wenke era lwa 5 akulokutana nasiba gomba kulomukaaga neziyanga mvudde ku program nangamba ziweze dole mitwalo 10 nemuganti ezo sizikwata kubanganyi nayo yina yesa Uganda nampa obukaddo yampa ya butano emitwalo 10 najirekawo za kikolimu. Did you butter my son to compensate me? Nagamba abemmengo nti if you strongly believe yeyagocha amasiro yeyagocha president agenda okulambula amasiro bamukanyugira amayinja abaana 10 bafiirayo mu Museveni yagokeza. The following day they went to him twagala million 3 byamu sibanyi mumuli. The man you suspect to have killed your daughter, why do you go there for funeral to pay you for funeral service? Nivambala masuti gabe bamusaswala amakanzu gabe ne bagenda n'abawa billions manyinya za amasiro tegagwanga nakugwa. So our people are not principled. Mzitamale you must be anti-nkubulidde tikikutegeeza. Does can ADF influence police reshuffles? No. A man was transferred from Rukungiri where this man quarreled with him because the man who interrogated Segerinya has a law degree. Bamutulako nomutulako ena ndi degree y'amateeka. Kakati ono bamujje Rukungiri era bwe bakola mu Masaka ti Masaka since ebijambia nakugamba ti ab'ebijambia be basooka okukwata babatwala mu kooti nga tebali ku mpingu ne escapinga mu kooti tomusange Kayenje. Abasajja banamasaka abakedde mu kooti e Masaka okulaba abatemi b'ebijambia balabye Katemba atali musasulire. Abasajja bwe babadde basomera omusango bafuumuse mu kooti ne badduka. Olwo ababadde babakuuma ne bakuba amasasi mu bbanga naye bali tebayimiridde ne beesogga ekibira kiri luddawo e Masaka tomusange Kayinja. Where is the police? The whole thing was planned. Nga kitatta omutwalira ku njegere mukoti maaso abatemi b'ebijambia babatwala babasibye.
it would require the presence of the RDC, head of security, when they are taking the Bijambia. Was he there? Kakati RDC mukwanuka nkatereka nono omulala. Are they aware nti omusajja interrogating Segirinya ku Bijambia was sacked? To keep the case? Is that ADF working in government? If ADF can influence the transfer, as I said, in my case, about the million chikumbanzit. In natural case, that billion said, Gundi, Oyo, Katumba, millions of dollar bill. Does the ADF have this money? Who has this money? Must be a very powerful person. When Mutungo County Kirabonga to the Navasaja, Amukalancho, Kalaja, Yatera, and the Simon Najuquad. Kubanga Mukoding and Gemuari. Alpha has run. Yatera. He has a practice of hiring the people, 2 people, about Tabulijo, at Tabantulijo, without evidence. That's where tuleme kubeeranga mu bya Kinyata oba mu Uganda mulimu mbuyiko inange ategeerwe Museveni bamutegeeze mbuyiko inange mu ggwanga lyo mulimu mbuyiko inange atta banne nabagamba nti Muteesa olubereberye maama we Muganzirwazza yatta abalangira 24 n'alekawo Nuhumbugu naye yali agenda musula Muteesa n'azanya nani abakazi abasinga obungi mu maka baloga abaana babajja baabwe ababe baseke ate kasi abasigala babiri omwatta munne. Once the battle is reduced to tuka ekazu akazu kava ku Adamu nti kasita ku nsi kwaliko Adamu mukazi we ne gundi Kaini na Abel. Kaini yatta Abel because he was not facing any threat. In Rwanda, once the Hutus left, once the Tutsis left, a battle ensued between the Hutus. They started looking at themselves depending on the regions where they are coming from. When I was visiting Habyarimana, they used to say that Habyarimana was a Mukiga. Bagamanga Habyarimana Mukiga. Olubasiga deba meka. Basiga deba bili. The Kikuyus fought themselves. Abe Nyeri Nabe Kiyambu, Kinyata Java. Do you know what happened is 1985? They actually is a pharaoh into 2. Aba Kitugumu, Nabe Guru. The moment an enemy goes, that's why, in my opinion, government would do finance even in Nup. What the ayo? Anto Mayo. Omulala bw'abeerawo muyina ebintu byemwekisiza nti if we had a strong party nga tulina strong party nga Kigonga China disciplinary committee ye such this woman yes yalibadde takola bino is bitter and because of her character yali independent nanta bamenye okwekolera sente ze abalaba bwami emirimu but they are bitter. A human being is a human being. Nti singa kakati batya tibane tujja kuswala bane tujja kukola ki singa bino tebibeerayo but this is open anger whether you want it or not. This is open anger. You have made this woman suffer for a long time. Nagenda ne mugana tajja kulondesa tajja kukola ki yabakola ki. What has this single woman? That's why you turn people into gundi kati balabi nga kada kasimanya abaddamu Mubakubye ebifane bya Kadaka ngamba ddamu ki print mine no banoonya ki. These are her enemies. Why kankubuulize let me tell you they are provoking Kadaka to deny ntayagala. Yes bakuba ebifane ebyegove ayigino tuchita contempt card. What if I want? If I want, yes, if I want. Mubikolenza amanyi propaganda. I will tell you, yes, I want. Yes, ani nkugambye. Nti baagala Kadaka abeere categorical. Kati bajja genda bakuba n'ebirala. Oli sampling the would be. Sampling bantu ki bayagala to eliminate nga mbuyiko inange before. Era list ya fulumenti waliwo abanene abatya okwenga nga President Museveni kuliko Okiitibwa Rugunda Kadaka bamutaddeko nti batitiza bagala bali baveeyo. No, yes. If you ask me I want. Okay.
you can only deny something positive if it's HIV positive. If somebody asks you, you resemble Museveni, yes. Africans, maybe we are related. Africans will resemble each other. I only deny Connie. Asking me, do you want to be president? Yes, I want to be president. Ask you the second question. What crime have I committed? Nothing. Kakati somebody is doing this. Why? Kataka is quiet. Was humiliated in Africa. Who has this money to print this? Who owns these bloggers? Who owns these bloggers? Kati toyaba ngabagenda bagamba anyomwe ngakola ki nekechi yenyini ya baptism mu bate yange ya birthday yabadde mu form ya chupa ya Nairo. And I received a crate of beer from Nairo distributors because I told them, I will market this because this is a beer that you drink and